tukyali ku nsonga z'abannaffe aba NBS. Aba NBS baganya okwetonda. Aba NBS abakulemberwa Ken Kaliisa okuva ali tebakyali kamwokya kati badde linaggulu ku Summit View. Emu ku TBS okubeera ennene. Za TBS okuba ne studio ez'omutawaana mu ggwanga. Baganya okwetonda oluvannyuma lw'ebbaluwa eri yabasaasanya ng'enaku z'omwezi asatu mu lumu. Abantu bangi babadde balindiridde okuwulira Ken Kaliisa ne ttiimu ye bagenda kwogera ki. Banetonda nga babadde basabiddwa betondere bannayuganda oba bagenda kumira ekintu kino bafe nakyo. Akedde bukezi kugamba nti munnange, agedde bukezi kugamba abantu nti bo baliwo okuweereza bituufu na bwenkanya era bwe babimanyira nti sayidi zonna zino balumba, gavumenti ebalumba n'opozisoni ebalumba. Mu bbaluwa Ken gy'akedde okuteekayo, kansomemu omukugu mu gwokka ogw'amakulu ogubaddemu. Agamba nti we have consistently provided equal opportunity to all political players, irrespective of their inclination. Because of this, we have continuously received similar sentiments from government, opposition, and the general public alike, especially when it's not their favor. Eye baruwa jibawandise. Boba agamba nti no babimanyira, babaddengawo nga bawaayo platform y'obwenkanyi. Boba agamba babadde bagamba kavalengera gavumenti n'opposition buli ali mu kitebe ebyobufuzi nga bamuwa ensowaani yemu, bamuwa platform yemu. Naye babadde nga bajja balumbibwa naddala nga singa kibabeera bakoze kiriko gwe kitafevalinze. Bwe bakaya ne bakola ekiro kitafevali nga gavumenti, gavumenti ng'ebalumba ng'ebakuba. Bwe bakola ekitafevali nga opposition ng'ebalumba ng'ebakuba. Bwe bakola ekitafevali nga public ng'ebalumba ng'ebakuba. Kati bo agamba bamanyira ebyo ebintu byonna babimanyira era bagamba we bali bajja kusigala nga bagenda mu maaso. Bino nno babiwandise mu kaseera nga Bobi yabagambye nti betondere bannayuganda olw'okubawuddisa n'okuwaliza olusenfu n'okubba obuyinza bwabwe. Jukira ebibuuzo bitengana bingi nnyo about Next Media. Next Media eno si yakusaaga. Mwana mulenzi oyo Ken Kaliisa ssente alina era nga musajja w'amaanyi nnyo, muganzi nnyo embuga mu state yabo. Wokitegeera ye TV emu ku zizibu ku developingira ku supidi. Yava ku Media Plaza neegula ekizimbe ky'omusajja oli wa WBS, ekizimbe kiri kiri mu bumbi bwa sente, billions of money, gyebaita Next Media Park ku Summit View. Y'amaanyi nene nga bw'okiwulira, eyo hole yalinga mu WBS. So abantu beebuuza abasajja ano sente ez'okumukubibwa zijja wa? Bwolira emboozi zaabwe mu sente zaabwe zirimu omukono ogwa waggulu ogusingako gwe tulowooza mbuteze bava mu bulango, sente ziva mutuka awo awo ku state awo, balina omukono gw'amaanyi ddala. So TV erina buli kimu, always everywhere, everywhere, balina studio, balina class, bagamba bagala babeere Al Jazeera ya Africa. Kye kimu ku bintu bye bakolera aba NBS television okusobola okuba nga babituukako. Era nga indiindi bakikoze ne baako bwe batuuka, wabula ennumba ku luno baalidde nnumba yennyini. Bwe bamotoka baalinye y'amagye enaku emiryango eri mu balakisi oba si ekyo baalinye yankuteberako byakulya. So baaluguddemu naye tusuubira bijja kutereera naye nga bakyagenda maaso n'okuba nga babakalirira. Naye bo bagamba bagumu, they have developed what we call a thick skin, era nga balabika bamalirivu n'okutoba n'ekintu kino paka lwe banaakiggala. Banaayize wasoma biri mbere mu kimu era.